Tukwende? Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli mutia, mugamba mutia. Balamusiza ko basebo ne banyabo abali kutula akadde kano ku extra digest goba nsonga amali ndebozi bize itwa kemukasa. Yo sinziro kubanga otulaba kutegeza nti akadde kano omugenyi wa fesimulala awabula ye mwami Julius Chidomole Saba Zonto. Yes. Okuva ku 9 mu musanvu katonyeze 3 femwe mwefe. Radio Simba Empologoma eyedembe. Ninge yakolerayo. Hey, naye ate kino kizunza bakozi. Oh. Nzo kweka ngulyao. Ogendo seduka. Bachi tabano kizunza bakozi. Kanoda kuyu. Ku Serena. Mm. Eroja kusala busaza ako. Nzira bukoto. Tujja kwekangira awo. Julius, nsaba buze kubalunja abantu batukwaniriza ko kusho. Yes sir. Abalabi ba extra digest mugoba nsonga mwe bali nyome bali ddala okusobola okuwanirira omusajja ono. Mazima mukwatiridde musanze nga sisubira nti ayinza okubanga afaanana bw'ati. Lockdown ekunyiza abantu nga bwe yagala. Naye yeah. At least mbebaza mwe bali nyome bali ddala okumubeereramu yeah. N'okubeereramu ati kubanga yeah. Ffenna we tuli awo tutambulira mpola mpola. Mm. So mwe bali nyo okubeera nga mutuzimbya. Nzijukira bwe nali ntandika olugendo lwa comedy. Yeah. No extra digest yemwe nasoko kukyala. Yeah. Kitufu nzikiriza nti bra wachiri wampayo ko ba subscribe 10 n'okudda waggulu. Tinatandikira wano. Thank you so much. Abantu bempe bensiko ku ebitiibwa be bamwe. Ibra Kemukasa. Thank you. SB4. Salute. Oja Sebunya. Kawalata. Unina abantu aba abajjanga ne bagani mumanyi. Sindika bwoti. Yeah. Paka wano tuli sebo we bali nyo. Obulambu gamba ki? Obulambu aloko down era. Mm. Ngabo obulaba naye we tuli. Yeah. Ekirungi nti kino kize zinena kwana mwe bbiri. Mm. Tezitugwiridde nga ati abiri mu olumweza. Ezasokera ddala. Yes. Yeah. Zino zize nga tuli use. Mm. Kati artist ye naga nti nasuze enjala. Mm. Olwokuba tuli mu muggalo gwa nakwana mu bbiri abalimba. Mm. Oba manyidde emyaka ebiri nga tokola ngiroga manti sikola nsulanja. Olimba bulimba. Kade mu mulundi gumu. Bwoba omaze ebbanga litumaze mu lockdown okuba twatandikira ddala paka leero. Yes. Yes. Mm. Bwoba otuusizza kati ngoga nti nasuza enjala kuba tuli mu lockdown. Mm. Zine nakwa namwe bbiri zinsuzizza enjala oba olimba. Mm. Oteekwa okubanga wayiya dda. Tetusuubira ddi lwe tuddamu kukola. Kati yeah. Bwokati osula enjala leero. Mm. Bwanayitawo omwaka omulala. Ojja kuba okay. Tolyaba osanze mu kkubo. Tuline Saba Zonto Chidomole Julius yes. Era nga ono yatwala ekibiina kya babi Zonto Comet Group bano balina appearance every Friday on Spark TV yes kwe babeera ne ba showcasing a great work waabwe tulina ne appearance every day ku YouTube channel ya Febi Zonto Comedy. Hey, hey. Basanyiwe every day babera ku YouTube channel ya bajita Bizonto Comedy. Subscribe, share, follow, like. Wabula naye nga tosukusa nnyo kuwabula ko. Atera every day yeah. Tubera ku ni TV. Yep. Sawe munga tulaba mawulire. Fenna. NTV akaongeza. Yes. Nene kusatu. Yeah. Netuba wali ku Gaspark TV. Ye program ya. Thank you. Atolo kutano tubera ku Kone Spark TV. Akande kano tumuchali deko naye nga tetunagenda wala njagala kusoka kubuza omu kubakugu abantu teka teko omwami amanyiddwa nga omulangira Simon Peter Ndaula yes abasinga gwe manyinga omulangira Ndaus eh. Ntumiddeko nnyo muganda wange Ndaus ku Radio Simbao ntumiddeko mwami Colin Mutambo ngoli kubakawo kadda baba abo bonna batulaba. Hey. So nentumirako omwami omulala Mandevu. Yes. Naba sigadde mwena. Omwami ono wetumufunide wano nga waliwo okwesojja okugenda mu maaso ku social media. Nga okwesojja kuli wakati wa babi Zonto ne Dr. T Amale Innocent Kafero Toby. Obuzibu bwavudde wa tutandikira okuluyo olulwo. Pa. Ngana oli musajja muzibu. Ekyamazima okujja kwange mbadde simanyi tuyitaawo. Hey. Mbadde nja kwebuzaabuza paka.
nabadde njagadde nnyo obutabaako comments ziri awo zenkola wabula kyombuuza nti bwavuddewa tangaza mbu tangaza nange simanyiiwe owe bwavudde nange mbirabanga ggwe bwobiraba yes sina buzibu bwavudde era sibulina I'm okay and completely okay. Sina mtawana gundi. When did you last hear from Dr. T. Amare? Yesterday. Okay. Yes. Abatulaba bali agadde okumanya. Waliwo video. Nabi ulide nange from here say rumor. Nti mwakola video ni mumujolonga. Ni mumunafuya. Ni mumutiobola. Ni mumulengeza. Yes. Kakati. Era video eyo bwe nalinjiraba bwe nabadde ndaba saji mazeko. Naye narabye kyebayita akafaananyi akaggulawo nga mumutaddeko ng'obaali bwati ng'asibye n'ettaayi bulungi wali ng'asibye ettaayi bulungi genda ku YouTube channel eyo bizondo komedi jajjirawo agamba mumutyobola mwamutyobodde mwamulengeza ne mumunyigiriza yoga yoga naye ne wayita ebbanga ggere n'akola akatambi ng'agamba nti oli mulogo you in particular nze bwe mba ndaba channel yo eno abantu b'okyaza ebiseera bisinga baba n'ensonga lwaki obakyazizza mwabo mulimu mwami Lule Chris Lule ali distant from the art industry naye nga kyaleeta nakyo bakyetaaga katukatukole ekyo naffe leero nze naawe kubuuza kiki ekisinga okulemesa abantu okukulaakulana mu bulamu bwo I think ekiremesa abantu okukulaakulana mubaamu obutamanya obutabeera exposed okubula a helping hand n'embeera ebeera etwetoolodde situation nebifomatuwangaalira byonna ekisinga okuba ekizibu lwaki tozimba akedi mu kibuga gwebra olwaleero luno sirina ntandikwa tolina ntandikwa ofuna on average onza okuba okwasaayo sente mmeka On average. Buli lunaku. On average. No, I'm not a daily earner. Siri daily earner. Okay. Katugeze. Ndi monthly earner. Okimanyi nti kirumira oba ani yenna alina akedi gwe twegomba wano. Bwe yali atandika, teyatandika na sente zizimba akedi kugimala. Ah, kituufu. Wabula ayinza kuba asiri. Kamu gwe muganda. Aleka asirikira naga naye. Bwe nsimbula kati nja kutuuka. Ekisinga okulemesa abantu kutandika. Ne fear ebintu ebyenjawulo kakati interview gye wampa nga tutandika bizonto feezi eyokubiri nga tumaze okuviibwamu omuntu interview eyo tewagireeta nti kubanga wali otwetaaga nnyo naye wagireeta ng'otubuuza munaamalako mutya kiggwa kitya kiggwa kitya buli muntu yali atugamba bwe muwedde temwina gye mulaga ng'ebivumo biri ng'ebivumo nga tebatuvuma mutima mubi wabula nga batuvuma tugamba muddeeyo gye mubadde gye mugenda okusimbula mugende mu maaso awo wemusimbudde temugenda kumalako muddeeyo kati ne tusoberwa ng'ono akugamba bwe muba temuli na musajja oyo temulina gye mulaga nga n'oli akugamba bwe muba temuli ne babizonto temulina kye mugenda kukola naye bwe twajjanga okukola interviews nammwe weke nyininyini wampaakola yino n'ogaana naye basubscribers bajja kujja kati nga tukuba akafaananyi abadde ku YouTube channel emitwalo ena nga tunoonya omu asooka oyo asooka olwo yenze neefunye n'abalala tuweze mukaaga katunoonya ekikumi kivaawa senga twali batiitiizi mu kiseera ekyo twandibadde tulagawa wandibadde okyatulabawo naye the answer was katugende kijja kikole kijje mwe mutima muwagira bwe tusimbula awo ne tukola ebintu ne bibaawo ne bigejja wano mu Uganda bw'oba onoonyeza abantu abalina YouTube channels eriko abantu 13 bwe nkuwa listing eriko figures 10 osobola ogijjuza tosobola yes kyokka nga wali abantu nga batandika emyaka 7 emabega kati nze mbayina bwe mbafuna ne nga nti ekyamazima senga natya sandisimbudde kwe kukwata pena n'olupapula ne mpandika ne nga temutya kusimbula kubanga buli lw'ogaana okusimbula ebiseera ebisinga you don't achieve for example nze ekiseera bwe
ekivirako mukwano gwaffe Dr. T abantu baayogera bingi nti mumuwedde naye kati wetuli naye waali naffe wetuli obulamu tumanyi kyaliko oba oliawo naffe tamanyi kyetuliko naffe na wetuli tuli bamativu naye muki mumativu so video gyogambye eyamujolonga kyekyo according to him yes era mutuufu simunenya because ombuuza bwogerako naye he called netwogera netwogera nemubuuza obuzibu obuliwa koye my problem mmwe kwogera linnya lyange so nenkitegeera nenkivaako era katuli fine niwe musamu kuba tunyumya bulungi naye bwansanga kubanga ekizibu twakitegedde twakijjewo mu bigambo bye yavudde he alleges nti mwenyigira mu bikolwa eby'eddogo senga fisa wa akadde omufune ye ng'omuntu omubuuze ekyo in particular simanyi gyakijja naye nzikiriza nti yankubye hands down lwaki lwaki muyangubye hands down kitegeeza ki ekyo hands down yankubye nga sina kyamuddiza ekyo kitegeeza lwaki ngamba nti yankubye to be student wange namusomesa nno bingi era y'omu ku bastudent bensinga okwagala you are proud of him yes thank you yes yadde mulimu bu weaknesses naye any other person of course yes naye mmanyi nti mu bantu bonna bonna be nali nkuteeko mu ngalo zange toby mugezi toby ali talented toby toby ayogerwako ye Dr. T amanya ge ye kafero innocent toby nkakasa nti n'abantu basinga okuwuliriza nyinza okuba ndi wakiri mu kkumi erisooka nti be mukubira essimu ne mugamba toby kino tekyatambudde bulungi asobola okumpuliriza ne bwobuuza abaali babaddeko naye ku lusegere bagamba nti bawayagala awuliriza nnyo sabazontu so tulina ako kabondi ako nti yali abaddeko student wange mubimukubye namuyigiriza namuyigiriza okuyomba nti bw'oba oyomba lutalo ng'onooluwangula tomulinda oli kukutandika sooka omuwayirize bw'omumala bwoti ako nkaagadde naawe kiyige abakyala abo bayomba nnyo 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 era tosobola kwesimba naye mu lutalo n'omuwangula naye bw'obwagala omuwangula mumutandikawo muti mugambirewo aga gasunda agakuli mu mbuga ogenda gatwalira ani ne bw'oba tomulabangako kyatandikirawo gamba nze nno tomujja kumumanyira wandabako wandabako ng'aweta so ebiseera ebisinga otalo lonnanna bw'oba n'oluwangula otandika bwoti wayiriza yogera byomanyi tebikkirizika woyomba naye tajja kuddamu naibye tekiniiki be nagimuyigiriza mayi twalabanga ku ngufu nga omusajja wajja ne sitayiro ya famire yammwe n'agikusoosaako nga abakuwangudde kati yaze ne sitayiro ya famire eyokuwayiriza yaze ne sitayiro ya famire nemukolera extra digest mugoba nsonga tulina Julius Kidomole Sabazonto okuva mu bizonto comedy era nga wotulabira wano tuwayamuko naye wano of course here and there here and there tuli powered by Roast Coffee Academy awe najjana nkumbi ku Stella basangibwa wakati wa church aba advent ne Nyondo Club bano batendeka ba baristas ate nga balina ebyuma ebikola coffee babi servicing babitunda at the same time ne haya abyagala bekwate era nga soma kukyagenda ddala mu maaso na zoom classes batrainingira abaana at home ate nga erimu abdabi ku alwada mall bakyaliyo nnyonyo gyogyokubanga obasanga buli kimu kitambule bulungi San Cargo Shipping Company bajja kusaabaza emali okuva e China paka Mombasa munaku kukuna nazo kabekwatepaka ekizimbe Fortune Plaza SF01 ne SF12 omwaliro ogwokubiri ku kizimbe ekyo mu mbeera eriwo ey'okuteteganyizibwa eyaleetebwa obulwadde buno obwa COVID bagamba ojja bakubira essimu bakukolere ebintu byo byonna babitikke bive China kituke Kampala Julius njagala tutunuulire embeera eyo eteekawa abawagizi bammwe because ekiri fane ku social media eyasubscribinga bizonto eyasubscribinga extra digest eyasubscribinga page ya Simba eyasubscribinga page ya Spark TV yowa SB4 eyasubscribinga ne ku NTV yes
kwegamba bwetuteekawo bafuna notifications all together na choosing what to watch and when kiteekawo abawagizi bammwe embeera eno ey'okwesojja ekyamazima bakosebwa bo kubanga bino si bye baayagala bo baagala kulaba bintu bye baanona so si kwesojja kyokka ebiseera ebisinga tulina okukkiriza nti buli muntu akola ekintu nga alina ensonga lwaki akikola nze omuntu waddembe okujja n'agamba ndi abafu omuntu waddembe okujja n'agamba ndi ebisiyaga omuntu waddembe okujja n'agamba ndi iluminati kyonna kyonna kyayagala ekijja okusinga okunnuma kijja kuba kimu kuŋŋamba nti nebaka ku maama wange kuŋŋamba nti ndi muyeekera nga bona oŋŋamba nti ndi muyeekera bajja kunnona mbakusibe basibe kakati ebisigadde ne bona oŋŋamba nti ndi ebisiyaga ne bona oŋŋamba kinga sikiri siina kyenja kukozebwa lwa nsonga olina abantu abasukka mu kikumi abakuli okumpi abasobola okusinza naga naye nedda yadde kiri bwe kiti olina bambasada bo omuntu yenaena mu bulamu bwensi eno nga tolina ambasadas nga siggwe obatumye oba oliko obunafu era kino nkibagamba omuntu yenaena mu nsi muno oteekeddwa okubeera n'omuntu asobola okuyimirao naaga nti bannayinze mukono gwange nguwaayo ku lwoyo ekyo kikola otya ng'abantu basobola okukutegeera nga bamanye entegeera yendowooza yo n'ebikolwa byo buli lwobeerango ganze terya ntegeera nedda sebo oba oliko obuzibu samwea kakati bambasada bo bo babeerayo era boogera naga nti ekyakyogedde kubanga ayagala kino buli muntu aba n'ensonga lwaki ayogera kyayagala nsobola okusanga omuntu n'agamba ibura ali bwati oba bwati oba bwati era bwakiteekawo kiba tekyakuvuddeko kiba kijja kukubeerako paka kati gwosalawo nti neeyisenga kye baŋŋambye oba kyekyo life bwetyo bwebeera life yakutetenkanya nakubalansinga bwete ekizibu kyetulina nti abantu balowooza nti art abantu ffenna ffenna abamulimu endowooza yaffe eri awo ekoma ku art olumu kitukosa nti ba artist nga ffe tulina obulamu obulala nti osobola okufuna kenzo leero naakuwa ekigambo nga kikuzimba nga gwe kyobadde omusuubiramu kukuwa kapera so bwakikuwa ebiseera ebisinga abantu babeera surprised ne bagamba nti ii kivudde mu artist naye nga ate tulina amagezi mangi tulina amagezi mangi kati nze ngalina era omuntu agamba nti sigalina yamanyi nze mmanyi nkolaki mmanyi ngalina bwe twali tumentalingibwa waliwo abantu abazze ne bagaggawala ng'obugagga babufunye nga bantu bakulu okubeera omukulu tekitegeeza nti ng'olina kinaana naye ng'obufunidde ku 28 era oba wanjawulo ku mwana eyakulira mu ssente ewaka nga yazaalibwa nga taata we mugagga oyo aba yagendangako mu ofiisi ne taata ne balaba enkola y'emirimu gwe bw'ojja nga weerandiza bw'otuwa ku myaka 28 n'otandika ofunayo kasente yesu oba wanjawulo naye ngeri olina ekikubulamu oli kyakusinza twayingira ati ono nga tumentalingibwa abasajja basenkubuge ba Christopher Mukiibi ba Andrew Benon Kibuuka bye baatuyigiriza bingi ne tujja tumanyi nti nina okumutenda bwe guti weeyisa bwoti bw'otuuka bwoti weeyisa bwoti so tusobola okufuga ebintu bingi abantu abazze ne bagwa mu ati bangi era mujja kubalaba ng'abeerawo embeera bwejja n'emugoya n'emufuula kyatayagala ekitegeera kati be babagambisa nti no indastry webamu okwesojja enaabeetya abantu abo be bamanyi nti no buli kintu okimalawo na lutalo neefe abatusomesa baatugamba ekimalawo ebizibu kukola nze challenge enaasinza okuyitamu bukyanga ntandika feezi eno eyabizonto nga twawukanye ne Toby olunaku lwatuuka ne batukubako statement nti abantu ng'olwo ebyobufuzi binyose biri waggulu nnyo naga nti bizonto birabiddwako mu state house ne bafuna miliyoni 300 n'emikwano gyaffe ne gitandika okukuba muganda wange ninamu obuzibu bwa miliyoni 2 lwaki temunyamba naye nga toyinanga n'emmere bammemba baabamu tebalina naawe olumu amafuta gabuze naye nasirikira ne nga kino ŋŋenda kyejjako ntya abantu abamu eyo embeera ye yabatwala ne bafuuka ekirala nze nzikiriza nti abantu nga basajja mivule
n'abalala abalinga oyo abamu bagenda lwambeera eyo nti omusajja akeera n'amukubako ekigambo n'anyiga neyekyawa so ng'ekyandibadde ekituufu kutuula wansi noga kino bakintaddeko ngenda kikontrolinga ntya kakati ffe bwe kyajja nga bazitutaddeko ebisatu nga tubyagala era nga tosobolaga nti bwe babimpa sibinona naye ngo enasirikirawe noga nzizizaako ki nofumintiriza noga kansirike kankole bukozi waaka nokola kati omulabi ye atugesera najaji nga naga naye yadde bagambye nti yalidde naye ate kino kirala okusinza ku mbeera nedda abalala tebeyisiza bwe bati naye abalala abanyiiganga ngaakasaba kuleetera ne bakusimba amafumu nga mantamanta ngaokwata essimu ngaokubira ibula ngaomugamba ibula nsaba kunyamba ku ssimu ya balamu omusajja abadde ki omusajja yalesewo akantu ke ng'ofuna ssimu ya balamu ngaomukubira owange nga naye aba alinze amanye essawa eno enojja awo ng'ogenze abasinga bwe bunafu bwabwe kyebayitamu kati nakino bwekijja osooka nosirikira noga kino ngenda kiyitamu ntya nokakkana bwemala okukakkana nzize nzikiriza okwogera naawe kubanga nkuwa ekitiibwa nti tolinga babuloga abajja ng'alina kyanoonya mu muntu so omanyi waliwo kyano zogendako nga batosanzeeko yeyambudde osangako yakutte ente bwe bityo naye omuntu ajja okuyiga ajjawo okay Julius tweyanziza nnyo still tetusobola era kuva ano nga tetwogedde ku celebration ne milestone gye mwatukako ey'okuwangula award button ya YouTube that is silver ey'emitwalo 10 omuntu ali eyo yali agadde okumanya mu kusoomoozebwa n'okugezesebwa ne challenges ze mwayitamu mwasobola mutya okubivuunuka byonna ne mutuuka ku buwanguzi obwo bw'okuweza abantu 10 then from 10 muli mu 13 n'omusobyo ate mukyagendera ddala mu maaso ekisooka njagala kwebaza nnyo bafaani ba internet sijja gamba nti bafaani bange nga kyoyogedde nti subscribe wa extra digest yewaabizo nto yewa wonna bwekiri oteekayo vidiyo ng'olina ba subscribers 14 neerabwe omutwalo kitegeeza bwebabazaako ababo bokka bali oba obasudde ate nga nabo bajja abamu tebasubscribinga kuba balina ensonga zaabwe naye nga bajja kujja nga balabe bagende nolwekyo mwebale nnyo mwebali ddala mwenna ekisookera ddala kumanya nti abantu baagala ki ate n'okibawa ate nga tolinze kukulinda nnyo kati nze nakkiriza nti nteekeddwa kukola ekyokubiri tukkiriza tugaane social media eyo mulimu ogulimu ssente business ate nnene nti omuntu abeerawo nga alinda miliyoni z'abiri omwezi ne bwe ziba 5 ibula mu Uganda muno mulimu ogukuwa miliyoni 5 nga omusolo teguliiko kiri luddawa mitono oba olina kuguwa kitiibwa nze bwe nakkiriza nti nno social media mulimu nenjiwa ekitiibwa nemmanya nti nga bwe ŋŋenda kusimba buli ku makya n'enkola ne social media nteekeddwa ogigenaako buli lunaku ngikolere okitegedde kyekinyambye okutuukaawo nti bo abantu webali balinda bulinzi kyobawa tebalina kyebakwagaza kirala gwe kolabawe ebisigadde bajja kukusasula ateeke kalasiri nga tuwunzika mutunuulira ki nga munaakola waako oyo unadairi mutunuulira ki thiimu zibeera zitya nze kubanga nebenkola nabo ebiseera ebisinga basanga busanzi bajja buzi nebekanga mbaleetedde kino nebakaleyo kino nze nga nze nina tips kwenzimbira waaka si wono wa social media yekka nene radio nti nze ndaba amawulire current affairs yes nemba nga ndi updated abantu tebaagala kubalimba era bwobalimba bakugjamu obwesige ekyokubiri bwova kwekyo okwagala kyogenda okukola ekyokusatu kyekyokubanga olina talenti eyo kubanga ne bwonooba olaba amawulire nga n'okwagala oyagala otya nga talenti togirina era tojja kubikola omala biseera kakati n'okufaayo ennyo
okumanya abafani kye baagala nze nzija ku extra digest nenda ba video nenjimalayo nensoma comments zayo nenzimalayo. Thank you so much. Nenvaawo nengenda ku ewomulala yonona wenda bye kiri interesting nenda ba nenda ba comments nenzimalayo mu comments ezo mubamu ebyokuwandiikako ogena zimalayo ngofunye munoka nti kanono kakulu gwe no ka interpreting amungeri yo gena kwekanga kavudde mu video yeye jokoze nemba muola kati tubadde challenge ndi politics yakka. Yeah. Tacha alina weight alina luli. Kati ngo ino kutunule bali wa politics no gamba che chibaddeo. Mobili social and economical. Yes. Ogenda okweka nganga oli covered. Ngato ina gamba no. Deru wakede nenemerirwa. Nechirala ebisara bisinga mu art boba mukola. Tuzimbira ku ngabo bavuge motoka ntoka jisimulano mu PM etuke masaka katujishosiza. Nti obako obalano ganti kati kino kitandise naye mu bbanga bweri tikijja kuba kikooye nga kyetaaga backup era n'okisaamu n'otambula bw'otyo kati nze we mba nkola ntunulira nnyo that's why mbeera nenga nti ono waako ono wa gawuni n'ebitambiro bamwagadde yes naye bayetaagamuko ne drama n'oyiya n'omubateeramu kati bw'omaliriza era kwe kubeera mu mutima mwenakolera nina seri gye nkola bagiyita bendegere era kweri ku YouTube okwo katuli ku episode 9. Okay, that's good. Naye najitunulira butunuzi nanga nti senga tukere nkya nga bino byonna nabiweddemu supu nga abantu bakyagala kumanya bino ngenda bawaaki n'okitandika naye n'ogireeta n'ogibateerawo abantu bajja kubiraba era babyagala n'osaako ekirala nti n'okuba ne feva ne talent nga bwe nkugambye n'abantu okukkiririzaamu. Lwaki abantu balowooza nti yafuuka platform ya ku attacking personalities? Eyange? Eya Bizonto as a whole. Anti kijja ne kibaawo mulundi gumu. Kiringa nga bonookere nkya n'ovuma President Museveni. Bajja kumuddusiza wa mugambe. Bano? Bakuvuma. Buli lunaku bakuvuma. Bw'onojja n'owaana emyaka ana mwesa mwetano je akatufugira tebabi mugamba ali myaka meka asa asatu mwetano sorry bono noyogera nojiwana nti ajibadde mirungi nnyo ejja tebaki mugamba kakati nange bwe nkola videos ezita attacking 10 ezo temuzogera lwevudde yemu jemwogera kyokka yemu bwe njikola let's say I'm giving an example ngekoleddwa ku bugingo mugitwala nti nnene nnyo naye nga wisdom kaye yamwogeddeko isima yamwogeddeko buli omu yamwogeddeko nga nze mbadde mbulayo nze bweza namuga wuyo okitegedde neguja bagira kyokka nga tulina okukkiriza nti social media bwetyo ekiriwo kyegenda nakyo era kyeyagala kyogiwa tosobola kgiwa kyetayagala ogiwa kyeyagala ate olumu kyeyagala kyekibaawo era yetopiki ebaawo kati ku ssaawa zino bw'otayogera ku sematimba kyokola oba okimanyi oba naivu oba naivu olina omuntu wala process by process kyeso kyekyo sikwatakinga by the way kola esaawo kampeyo abantu amagezi ekintu ekisinga okumalako abantu emirembe n'okuba walanya bannammwe be basawo abaganda abasawo b'ekinnansi yes ababakkiririzaamu mwebale nnyo mwebalire eddala era mubagendemu temujjanga okwo kyokka abatabakkiririzaamu temugenda lwaki Alex bw'ogenda Ibra bw'ogenda ku musawo omuganda kyasooka okubuuza nti nga ndabawo wano omuntu gwe mutakwatagana naye naawe ne weetete eggula definite kyogenda okwogera ogenda gamba oga okifunye ng'olwamaze okupima seriyo kugata waya n'owalana oga oba olimba obuzibu bwe buba abamu n'obubbi bw'obeera ngaawo ne bagamba nti oli n'ensonga lwaki bakugambye naye ate nga gwe bakigambye tonna bakukkiriza sooka weebuuze nze bw'abeera nange nga sente zange mba nazo lwaki lwaki abbye za Ibura so embeera bw'etyo ebiseera bisinga tetaga kufumintirizanga
kwabitiyo pola mpola. Okay kale twayanza nyo Julius tujja kuwa tukwatagana na to mulundi omulala atatugenda kubanga tusukawa na tubadde ne Julius Kidomole Saba Zonto okuva ku Radio Simba Nebi Zonto Comedy Group njagala kumwebaza njagala kutumira Opeto and the rest of the team salute baganda bange muri bakabinyo njagala kubaza extra digest mugoba nsonga team Idris Daniel Keith Netoni Senabulia then njagala kubaza ba sponsors bafe aba Roast Coffee Academy trainer Tiger salute my brother one love kwagala nyo eranga abakunga mwena abavubuka nabana abobuwala timugende wali enajja nankumbi ya okustera wakati wa chacha ba advent ne nyondo club batendeka ba baristas atandika restaurant ba hotel ngo yagala ogula coffee machine bazitunda bazi hiringa tene bazikola ne service ategwe ali Dubai Abu Dhabi Sharjah Russell Kaima ne bitunge biliranyo genda Abu Dhabi ku Alwada Mola wojo kubanga omsanga mwekwate atenga San Cargo Shipping Company bacha sabaliza dale Mario okuve China paka Mombasa munako 18 then okuve Mombasa warehouses zenja wala bajituse basange ku Arua Park kizimbe 14 Plaza SF01 SF12 mujyo kubanga basanga njagala kubasibulira no ngambagaliza birungi byerere muganda ngwe bale nyo buddebo tukwatagena tuyo mulundi oguddako kale mukama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.